Yes, Kupro Gen Media atemwatu Amawulire getufuna eranga gakagwao beba na Uganda abawangalira mu ggwanga eri America bawandise ekiwandiko nga kigenda eri abakulembeze bakachiko kamawanga amagate obajite European Union. Ekiwandiko kirimu ensonga nyingi nnyo ezimu kw'ezo kwe kukyusa obukulembeze mu ggwanga lya Uganda omwaka guno biri abiri mwena. Era bana Uganda bagamba nti tewali sente zigenda kudamu kuteegeka kalulu mu mwaka gwa biri abiri mukaaga olw'ensonga nti era tewali ggwanga mu mawanga g'abazungu ligenda kudamu kuwola ggwanga lya Uganda okutegeka obululu obw'ekimpatiira kubanga ate mwatu obululu buno Uganda ffe twagimanyiira ejjudde ebikolwa naddala ebityoboola eddembe ly'obuntu kw'otadde n'obubbi bw'obululu buno. So mu mbeera eyo bannayuganda basabye ekitongole ky'amawanga amagate oba ekya European Union ate mwatu kiveeyo mu bwangu n'embiro kiyingire mu nsonga ate ezo kukyusa obuyinza naddala mu ggwanga erya Uganda. Ekituufu kyo kiri nti obusobozi babuyina olw'ensonga nti bazze bakikola amawanga ag'enjawulo naye tetumanyi oba kujeno Museveni kiyinza okusoboka naye nga bo bannayuganda abawangalira mu ggwanga erya America bagamba ekintu kimu we twetantala ogenda mu kalulu ne jeno Museveni olumanya kaba kaweddemu ate nga ffe twakoowa ebyokutubba obululu twakoowa ebyokulondera obwerere. Progen Media gwena gy'osinziira subscribinga ate mwatu tweyongereyo.